Ebifo mu katale bikutuusibwako. Bannaffe aba Rexba, KCCA. Olina omwagalwawo gw'oyagala okuweereza ssente naye nga z'olina ku ssente tezikumala. Teweeraliikirira. Gatawo ne MTN Momo Advance. Okay, ku BBS telefine mukwano gwa phone wose okubeera nga tulaba nga tumaze okubanga tigira program ebifa mu katale ebeera live Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday okubeera nga tobula mutu kyusa mugwe kyasiza okubeera kana tonaona kola leero tuzze mu Omwoleso bagiyise the first agro bakisoye bakisoma batya oluzungu teruntabukako the first agro ecological market system expo. Hey, we more so go to live on our call. I must say, a public conja for our Pelum Uganda, Beba Pelum, Siperum. Make a dear man to our minds, Okwere, and I know Neka, and Ero Tachi, Tebacha Jatula. Ero Vajituma Ara, and Buperum. It is Pelum Uganda, Pelum Association. We're about to see a common so no color. Nega to where I be down to Tambra Nemikoja for MTN, Abaganti and Kola, ya MTN Momo Pay, Bobo Zeno, Side Zeno, Gozoku Gula, Yangambechi, Kahani, Amana Wuno, Yadese Kahani, Akari Organic, Bobo Zoku Kagula, Jamusanga, Ida Machant Kodia, Ogena Kuanga, Touch Kolocha, Ojakujan and Gesta, Emukagatan Star, Otekeko Satu Deni Hash, Oblambo Berenga, Tobu Chusa. Buli kimu agenda kuba akifunira wano byakwera bisa organic mondia white tea powder mulondo hey. Keka nakakola egundi ngenda kudda kansokenda we wano director wa Pelum Uganda na yasa kawa teka tulira why they decided kubanga atiba kole ekintu ekifana katakunga njukira gwe gusokedde ddala mu gwanga lya tu Uganda tuli ku Silver Springs Hotel Bugolovi mama. How are you? I'm fine. How are you? Olaba kakala ko ikafana na katerefaina. Tebina webe kuata ganida. Toka lengera ka blue ne kano ka blue. Bifana na ne tebina webe kuata ganida. Oba kala ya fe. Eyamu ya blue? Eya fe ya terefaina. Eya terefaina. Future director. Jendi sebo. Bitambula bitia. Tugeza ako. Uyimiride ne director munno. Amen. Oh, what the farm chief. Kati fena ekintu tulwelewa tuchikwasaganya. Uli utya. Jendi sebo. Bitambula bitia. Tugeza ako. Abantu baagala okumanya. Ekigendererwa ky'Omwoleso guno kyabadde ki? Ekigendererwa ky'Omwoleso guno ekisooka kasooka embabulira Omwoleso baguyita batya. Ye. Omwoleso guno gwe gusookedde ddala mu Uganda. Era nga tuguyita Agroecological Market Systems Expo. Njagala mmenye ebigambo bino bye njogedde. Omuntu andaba asobola obitegeera. Agroecological yennima ez'obutonde bujja oba etakosa butonde. Katugezenge nime ya nakavundira. So abalimi betukwatagana nabo ne ba members baffe baina abalimi bakolagana nabo okulaba nti batumbula ennime eno eya nakavundira oba ennime za bujjo butonde. Ndabye okunganyiza abantu bangi ndabye abasekinomu ab'ebitongole zi NGOs abantu bano mwabasanga mutya mwabagazisa mutya ebintu by'okulima bino mukulima kuno tekigasanga omuntu alima nenga tatunda ngatafunamu chovatula alabaganda tugambe enkumbi terimba enkumbi obutalimba olono lala lotageze director enkumbi tebawe elimye aha neyanziza so nolwecho yes okugeza ko okulaba nti enkole eno tutukiriza ddala ekigambo ekyo kye tugambye nti enkumbi terimba abantu bano obutalaba nti enkumbi terimba balina okulaba nti bafunamu naye okufunamu tagenda genda wa mulimi munne ajja genda ow'ekitongole katugeze nga b'exporter b'exporter be babatunda ebirime bino mu bunaayira mu nsi endala ezitali Uganda so gye bali bangi ate nga tebalina bintu byakutunda ebyobuguzi so tugezaako okulaba nti Omwoleso guno kyovula ntukuŋŋaanyiza abantu bangi abamu bammemba baffe ebitongole ebyannakiwa bye tukolagana nabo ate wansi w'ebitongole bye mulimu abalimi nabo weebali okusobola nti boogerera ebintu byabwe ne tubeerako n'abo abatuyambako okulaba nti ebirimi bye tulima biri ku mutindo ogwo gwennyini standards and certification abandi badde bakolanga UNBS yaffe wano nti omuntu gwe agenda okisanga katale ojja kiryanga ddala okyesiga nti bakikebedde era kiri ku mutindo ogwo gwennyini ogusaanidde omuntu okirya ne kitamuleekerako bulabi abantu abo bagira ddala ku nnimiro zaffe ffe abantu ba wansi gye bakeberera ebintu byaffe ebyo nti ddala bituuse ku mutindo oba waliwo enkola eyateekebwawo nti tujja kubireeta ku katale oba tulina we batusanga ne babikeberera after nga ekiseera ky'okuba nga bituuse katale kituuse basobola obikola mu ngeri nga bbiri ekisookera ddala waliwo kye tuyita participatory guarantee systems kino kitegeeza
nti gw'omulimi ne banno mu kitundu ekyo fenna tumanyi nti ennima gy'okozesa yeye ennima esaanidde etakosa butonde atakosa ddagala jingirire ne wabeerawo ekitongole ekijja okujja abo batutero kikolanga kaakati ebintu bino ogenda bitwala mu nsi ez'ewabweru kuba nabo balina emitendera gye bagoberera so n'olwekyo tusobola okubikola mu ngeri bbiri nti omuntu ono basobola okujja naye wetuba tukoze ku faamu abalimi bennyini be bajja okukebera era be bajja okuloopa nti gundi yakozesezza eddagala ejjingirire naye wetuba tukola bali abalala be tugambye abatwala ebweru ate bo baleeta abantu abalala okuva mu kampeni zaabwe ne bakebera bubaka kibwowa abo bonna abasobodde okujja okuexpectinga mu expeno na wawe tweraba nga mmwe abategese omwaka n'oba basuubire ki ku mulundi ogw'okubiri oguno ogwa agroecological market system amasa amese ya amezi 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 yesose ate tugenda koma kuno n'omwaka ogujja tugenda kwera n'amezi endala era abazze mu Omwoleso guno batuwabudde nnyo so kyensuubira nti omwaka ogudde kati tugenda okuteekamu ebisogo bingi nnyo ekusingako ne kino kye tukoze olwaleero so amaize egenda kusigala ng'etambula kubanga batulaze okwagala batulaze nti bakijjumbidde nnyo ate bakilaze nti bakifunyeemu nnyo naddala ministry okwesitula ne bajja ne baba bawamu naffe era ne batukakasa ne batuwa n'obweyamu bwabwe nti bajja kutambula naffe tekikyali kya Pelum yokka ne government ekiyingiddemu. Yes. Nga njagala okwongera okulaga ku bantu enteekateeka gye mutesitese nga nange bwe ntambulako n'omunene ensi nga bweyongera okwetegereza naye batugaba bw'oba otambula n'omunene naawe okyusaamuko entambula eyaba corporate. Tulaba katulikezaako okulambula ndi ne ssenkulu atulambula okulaga bwe twagala okulagako engeri ekintu gye kitambuddemuko Omwoleso abantu emmeezi oziraba nnyo kati omuntu ali eyo nga tali wansi w'ebibiina bino ebiri wansi waki wa Pelum ye ayinza kwettanira atya oba ayinza kufuna atya obuyambi okuva mu Pelum Uganda tulinawe twewandiisa kubanga abantu gye balinga balima era nga bakozesa organic things ezino produce atugambye twambuke waggulu oba tebiikumenye ayitawa mukama wange ku BBSKATI na kwetuli program eva mu katale this time round nkuleseeko mu Omwoleso ogwa Pelum Uganda naye nga nkujukiza nti n'emikonja fa ba MTN Uganda abakugamba nti enkola ya MTN momope oba tutuulemuko nze nange ntuulemuko ku ntebe z'abakulu nyongera okweyagala muko nenaba ti sikuli wala njagala abalaba telefayina bakuwulire bulungi by'oyogera kati nze nja kujja nsembere muko wano bwe nti muliraane obweyamu ki bw'otuwa fe abatannaba kwegatta mu bibiina ebyo ekisooka nga Pelum Uganda tukolagana na bitongole ebyannakyewa ebyo ebikolagana n'abalimi naye tumanyi nti eyo waliyo abalimi nga bo beetumbula dda nga balina obusobozi okujja ne beewandiisa mu kitongole kino ekya Pelum nga muntu kinnoomu so n'ekyo nakyo tukikkiriza kuba ffe nga ffe ssemateeka yaffe nga Pelum tetukkiriza kukolagana n'abantu batali wansi wa kitongole kyaffe okujjako nga oyina ekirala ky'okola katugeze nga ba business development service providers nga zi banka ze tumanyi nti ate tulina okugezaako okulaba nti bammemba baffe bafunamu so ezo ze organizations ezitasobola kubeera mmemba naye ng'ate tulina engeri gye tusobola okukola nti tuleeta abalimi baffe oba bammemba baffe ne bafunamu mu services ze batuwa kati omuntu asobola okubeera eyo natandika oba Medis Farm nga ye ng'omuntu Medis Farm nga ayagala okutandika okufuna ku buyambi bwammwe ayina kubanga ayina abantu abali wansi we oba asobola okujja nga sekinnoomu ne mumuyamba nga ye omuntu omu ayina ikaze ebbiri kwalimira n'okulundira ayina kufunayo namba y'abantu osobola okujja ne weewandiisa nga Medis Farm nga gw'oli wekka ekyo kikkirizibwa mu membership yaffe
Nene wabera wo Medis Farm nenga ina abalimi abalala bakolagana nabo. So nayo yo nayakirizibwa. How do you help these people? Mubayamba financially, mubawa magezi, Pelum Uganda, eyamba etya abalimi kati nga bw'otuyita, abalimi ba sekinomba gye bewandiise, naba abalina ebibiina nga wansi wali abalimi. How do you help those farmers? Ekisookera ddala kwe kubawa amagezi n'ogezaako okulaba nti tubafuula abakugu mu nnima eyanakavundira oba ez'obutonde bujja. Tubayigiriza engeri gye basobola okuba nti beetegese mu budde buno obw'ekyeya. Ne tubayigiriza engeri emitendera gye basobola okuyitamu katugeze Medis Farm nga alina amatooke. Olusuku olulabiridde otya, olusaliddde otya, kitonde ki oba kirime ki ekirala ky'osobola okugatta mu lusuku. Ne bibanga bino ebitonde byonna bisobola okuba nga biri wamu value addition but crop rotation or intercropping. Olusuku olubikka otya? Tumanyi okukozesa essubi naye waliyo n'ebintu ebirala by'osobola okusimba ne biteeka ekigimusa mu ttaka naye ng'ate libisse olusuku. Mu Luganda bakiyita mukuna. Mukwano gwange wa Prime Power Uganda alina olusuku lwe naye lulimu ebirime ebyo ng'ate bikola ng'ebimalting. Omuddo omulala gwonna ne guvaamu olusuku. Ate n'embuzi zisobola okubirya. So olaba nti oba oyina ekintu kinene nnyo ky'oyongeza ku lusuku lwo. N'embuzi ne ziryako. Waliwo ne research ebijanjaalo ebyo osobola obisekula ate n'obiriisa enkoko. So bw'obanga Medis Farm oyina olusuku osimbye mukuna. Yogera ku the farm chief. Medis Farm gireke. Kale. Kale yokuwa ku the farm chief. Farm chief waba oyinayo olusuku eka zo bbiri ng'otaddemu mukuna. Mukuna gwe tuyita velvet beans. Biringa bijanjaalo era bisangibwa mu famire ya bijanjaalo naye bibikka olusuku. Gwe ky'oba osigazze kitegeeza n'olumbugu n'omuddo oba ogugobye. Naye ebijanjaalo bino bya bbeeyi nnyo ku bantu abalima engeri ya kyeyanakavundira nti bizza nitrogen mu ttaka lino. Amalagalaga mukuno ono osobola okugakozesa nga ekiriisa ky'enkoko naye n'embuzi ziri omuddo guno. So farm clinic eno weba eyina embuzi ng'oyina n'enkoko ng'oyina n'amatooke tolaba nti gwe osinga okufunamu. Value addition nyingi nnyo. Exactly. Ye agroecology kyekola. Obaka bwe mbaweereza Bannayuganda. Emmere gye weerimidde ku ttaka eriryo ly'otaddemu ekigimusa y'emmere gwe gy'osobola okwekakasa nti tejja kuleetera bulabe ku mubiri gwo. Omulanga gwe nkwiza Bannayuganda tuddeyo ku nnono ez'ennima ey'edda. Ennima eyanakavundira bajjajjaffe kwe baakuliranga gye baakozesanga. Tewaaliwo kintu kijingirire. So n'olwekyo tuddeyo ku nnima eyo eyanakavundira ezza obutonde bujja. Kubanga essaawa zino kiri gy'oli nange gw'olabako essaawa zino okuzza obutonde buno bujja. Bwe tutakikola abaana baffe n'abazzukulu abajja mbakakasa nti bajja kusanga ensi nga nkalu nga kyeya kyereere nga tenyuma. Mukuba abantu maaso bakimanyi. Ajita. Ajita bagamba mbu ajita tajiwomya. Ba abantu maaso omwami bakimanyi. Naye nsizza okumpaka kisa kino okutumira ku mwami wange. Ntumira omwami wange omwagalwa mwami Luyimbazi Tony Steve nti nkwagala nnyo. Mwami Luyimbazi Tony Steve omukyala nze mulina. Nkutadde direct. Thank you so much. Pelum Uganda je tujye tukoledde ebifo mu katale takolwaleero omukyala omulabye mukyala Luyimbazi atubuulidde bulungi nnyo how we can do things ate okulaba ng'ate obulamu butambula bulungi. Okitegedde okuba ng'ate obulamu butambula. Waliwo wano ne maama wange naye yazzeha. Omanyinze bwe ŋŋenda ku midaala mbaako ne kyeŋŋenda nakyo. Kati wano siraba kyeŋŋenda nakyo naye ndowooza nja kuguma. Nabulwa kyeŋŋenda nakyo wamma maama. Maama ng'olabye mukwano gwe oli otya ye? Kibali. Kale ssebo. Bitambula bitya? Bulungi nnyo. Olima ng'okozesa butonde? Ng'ate nze mbwekolera. Olulimira wa? Nambogo. Nambogo kiri wa? Kiri ku luguudo lw'eggayaaza. Okulima kuno okusanze otya? Okulima nkusanze bulungi olw'ensonga? Okulima bulamu. Bwennyini? Emmere eddagala. Okitegeera? Kaakati sirina buzibu bwe mbusanze mwera olaba byennima binyirira. Mwogo mulaba ono bbiriŋŋanya bamuyita batya? Bbiriŋŋanya yennyini owa kiragala.
Atono, kandi ngamba amanyage ndaba wono. Anze mwaulira kukala kubanga ono wa kiragala ono wa kakobe. Atono. Ono yensigo yeno. Jamu ono. Kakati anti kyagamye nti nze mbiye kolera kati ensigo nze mezeseza. Nezi jamu oli omu atukiriddo okuliibwa. Atono. Eyo ntula. Ntula kikachi eno. Ntula ye nyini. Kakati olaba hey. Bagenda ne baga nti gula akanzaali ka lweyiko. Ozitoye. Okikubye. Kakati nange n'entula gye nkozesa ng'okuzitoya. Nezitoya. Nezitoya. Kakati ata akanzaali mba njagala kaki. Wayisizaawe. Kakati era ne njekoleramu ensigo. Ensigo yeeno. Kati eno bwe bebaze kigitwalira bbanga ky'okubala. Okubala? Kisinziira embeera y'obudde n'ebigimusa by'otaddemu. Naye nga bw'oba otaddemu ebigimusa ebirungi nga n'embeera y'obudde ya musana bulungi mu myezi ebiri oba otandise okulya. Kati n'entula bwe nsaba muganda wange Julius Ssenkungu alya mmeka? Kisinziira omululu gwe kubanga sinza mupimira. Ye kyayagala kyayinza okulya. Kakati ayinza okugamba nti nze njagala eki? Julius simanyo be mwemumala na ye ayinza okubeera nga akikwasaganya. Njagala bubaka kibwowa eri Pelum Uganda. Pelum bubaka bwenjiwa. Eyongera okugendako mu byalo olw'ensonga. N'akafo akatini kennyini osobola okugyamu ssente n'obulamu. Kubanga kati COVID we yajjira. Olaba bonna n'abaali mu kibuga badda mu kyalo. Balima. Ate eriyo okulima naye nga by'olima bya mulembe. Pelum Uganda wetutuusizza. Ate n'ekyokubiri Pelum eyongerere ddala okugenda mu byalo eyawulire ddala omulimi nti asobola okulima ekintu ky'eddagala lye yeekoledde. Ky'eddagala eritali zzungu n'abeera mulamu. Ebirime by'olina wano tekuliiko kiriko ddagala zzungu? Baatestinze dde oli yambuuzizza nti ebbiriŋŋanya n'esobola okugejja nga teriiko ddagala zzungu. Waliwo abasoma b'e Makerere ne tugenda mu lab nga temulimu wadde buterevu era ninda certificate yange mira ku mwami udde bumpedde kyambadde kyambadde owessiga ali atya muwaniraka kyamugerera n'omugamba kino ndeka tubira kyambadde Clovers owessiga nti nkwagala nnyo mbuterevu n'entumira Saalongo Paul Musoke mumbejja Maggi ne bazzukulu bange naawe ne nkutumira nze mbuterevu gwe simanyi. Kikati nnyongererako ki? Siina kye nnyongererako awasafu n'eddalika naawe ale kati ere tekirika kukisusa ogambye obudde butuweddeko ale nze nkyadde nkyayogera ne maama atumidde owessiga nendowooza naye kajja tubuuzaako buuza nnyo mugamutya bitambula bitya mujeba ono muyayo wedda mulaba anefa tanyega oga ugambo bitambula bitya birungi sewo jeba kale sewo na jeba bitambula bitya birungi okubya akakalu nosi bechifuba waze Omwoleso gutambude guteso Omwoleso mulungi ntwala ki ha bingi nitolawo tolawo saga nyo kina kuluma tumanye okutoola ebintu n'owulira ng'ofa nkikutwalira mu mutima nero nde ekintu kyenaagira kakawa nkanywa ntya kakawa kano okateeka mu kyayi oba ku mata kakawa kali organic kitemu kintu kyonna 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 kalungi nnyo nja kusoma bitabo byange kiro yes ngongera okukubuka mu bulimi nganywako yesebo kati akabisi okoze otya akabisi kyoke akabisi nako kakulu katwalira omwana aba era mbadde ngenda ganti da da Dani omukozi otya naye nga ne Dani bw'obanga omumazi olinga agaba obutwa akabisi katwalire Dani katwalire Dani Dani akabisi ko bakampadde akabisi kaakano ye Daniel Elvis Serwadda Katerega nina muga nti omutumiddeko nnyo mubaka kibwowa abavubuka banne obubaka bwempa abavubuka buli muvubuka ali eyo jangu osome ebintu bino ffe tusangibwa mityana naye ng'omulimu gwaffe omukulu tutendeka abavubuka okugata omutindo ku bintu bino ate nga ekirungi ekirala ekiriwo tulina bannaffe abatukwasizaako ne bayamba abavubuka okuva myaka 18 paka myaka 3 nga babayamba ne babawa omusomo guno nga bagusasulidde
Miezi esatu, bone basoma, ne basoma. Netuwa igirizo gato mutindo kubintu no viola ba. Mubili mebio ninawe tu biomani nana, si butunda, miyembe, bulichimu. Omana nava yonga, asubolo kubanga ye akuno omulimu. Tuniro umuami osivule nabatu ya kubibia stere finance. Sida mkunika jigamu, wabula bangambide, nkola ya MTN momo peje bakoze sa. Banna ya bandi mamwene, nkola ya momo MTN jemba mkoze sa. Lafo nje tukoze sa, tuvade tutu na neje tukoze sa. Nkola ya MTN momo pe. MTN momo pe, ya kabi. Nkukubie kochi, nkukubie kochi. Chiche nkukubie ko. Hi. Till then, a very good evening. It's a very good afternoon. Obudde bwe omuganda ange kibuuka tusinkana na kolwecha. A very good afternoon. Ebifo mu katale bikutuusibwako bannaffe aba Rexbar KCCA. Olina omwagalwawo gw'oyagala okuweereza sente naye nga z'olina ku sente zikumala. Teweraliikirira. Gattawo ne MTN.